Amazima matuufu gali nti yamusaba kumwagala olw'ebigambo bye n'ebyo bye yamuteera ku mmeeza. Yamuwa ensonga ezitegeerekeka lwaki yali ateekeddwa okumuwa omutima gwe. Yamuwa omutima kozi lwa nsonga yamunnyonnyola, wabula si ye yeekwana. Ebiseera ebisinga bwe muba mubalumba mumanye nti tebaba na musango, kubanga gw'oba omuvunaanira ye yamukwana. Kati munnaye n'olwekyo kyusa olutalo n'ebibuuzo by'omubuuza obitunuulize oyo gw'oli mu kulwanira. Lwaki yasalawo ye era lwaki yakikola ekyo mu maaso ge? Ono mukyala era muwala atalina musango gwe bannyonnyola ebigambo nti nkwagala, nkusaba omutima, era naye n'atoola omutima n'agumuwa. Okusinga okulwana naye, tuukirira oyo gw'osuubira avunaanyizibwa ku nsonga ey'omuvunaane. Bwe wabaawo ebyasobagana mwetereeze, naye ye si ye yeekwana, baakwana mukwane, kale omulanga bwemage. Omuvunaanira bwereere, kuba amazima matuufu mukazi wattu talina musango. Ebiseera ebisinga mugenda ne mubuusa ebyo bye mulina okutunuulira amaaso. Anti Mandevi Kabaka.